Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwa bakungu. Otegeera ni wabakira ddala bulungi jo. Nange mbanpolo city firis. Fit sleep. Oh, fit sleep. Mpuliriza. Mama, kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi. Wa mahani. Twala yo mufaliso. Goli wa fit sleep, goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Traffic Phone Center ekintu ekitadde ku level y'abakabejja andi bakolere service center etabangawo erigwe customer waffe corporate oba high class tukutegeeza nti twalese ebyuma ebimalayo mu kukanika amasimu gonna agakabi tutunda phone spares ne phone accessories ow'amasimu ebika byonna ate nga byonna biriko original tukanika amasimu ebika byonna okugeza nga iPhone, Oppo, Samsung, Redmi, Alcatel, HTC, LG, Motorola, Vivo, Infinix, Intel, Tecno kugatta n'endala nyingi okugattako ne spare tablets ne iPads bakola services zino wamanga unlocking, flashing, upgrading ate nga batunda n'amasimu ebika byonna original. Traffic Phone Service Center services zaabe njawufu nnyo ddala ku center bakwaka juice n'amazzi wilo ne free wifi unlimited basangibwa ku Hanifa Towers level ey'okubiri room number F37 oba bakubire ku ssimu 0772 48 5 46 oba 0754 45 89 25 Beba Traffic Phone Service Center. Why? Honey. Wabadde nkubira why simu yagudde wansi naye wano ku Traffic Phone Service Center why babandagiridde wano ku Hanifa Towers level 2 wenzize room number F37 abaana bakola amasimu Al Magic Production nyumirwa nga bwoyiga ate buli mukazi adde n'emizeege kati Luno anti ngene mukyalo ngene ngabona ngene nyoma ebikalu nga mumulira ku kibuga mulya bulungi munywa bulungi zekansula munzikiza nga sina mafuta sina yadde tedoba kale kangende kosigalewo musigale na mukaziwo mweyagale mulya birungi mukale ku macho mugulira amakoko alye kangende ngambona kanzira mukyalo kasate bango bayo kangende mukyalo sijja kubona namwe kangende sentwale bwetyo kale Mwenda wa mjomba wa mtaze wa bana. Amtaze wa mkikenya wa mama bamu. Kale mkama alibaraba.
njagala Tolo mwana wange bambi afudde nzanya na nyambo omuka. Njamukanika. Sino wonna tukasitera nyizo. Tereka nawe. Okulula mutsawoneka naye tubonye omukazi oyo. Ekyo buli lwekirowooza mba njagala kunywa mukulu ekyo. Ng'onyambalenga tukishinga. Ngenda nti Ogenda wa? nawe ate nawe okuwuzira. Leero togenda kukola. Era bwe kuba kwambala ngatto yambala zino va jamu engatto. Jamu engatto. Kivuna jamu engatto yambala zino jangu. Kakati olw'okumulimu. Feeko naawe. Ebyo biri mutunabiraba. Olina abaana b'okolerera sinaba kuzaala. Nze gwe walikoleredde nze akuganya okola. Baana nina lwakubanga bawala. Abaana abawala nabo baba baana abo tebababala. Baana balenzi babeera abaana. Begenda okuzaalira be baana. So jangu. Kino mbadde saagala nnyo ate tukikalu. Banange. King. Nga sinava mu mbeera zino. Saagala bintu byakuva mu mbeera ebyo bimpisira ddala bubi. Ngenda tuula wa? Teeka naawe tugenda kutuula. Sasobola naye kutuula wa sigenda odeetera omukeeka. Genda ofune ekintu kwentuula, you either bring a chair or odeetera omukeeka. Hurry up. Yanguwa. Kati gwe ssebo. Kano nnyoko kagenze. Ogenda kutegeera nzaani omutuufu. Bulijjo obadde okuyinisa n'okuyinisa n'okiranga kikumba ebitamato. Kyonna kimanyira. Kati nno kati kyengenda okukolera ssebo namukadde. Ngenda kwewaayo. Ngenda kutemako ensingo okuzaalira omwana omulenzi. Naye omwana ono gwengenda okuzaala agenda twala mu ebyobuzaga byonna impakti nzaabitwala wenkuzaalira bwendi wemufulumiza bwendi nemmala just kumanya musikani nti ntadde mwana mulenzi. Nyumba, ttaka, motoka, shapa n'ebigero gya byoza. Yangu wagwenze nkubulire byenkugamba ngambye ogamba ogenda onjoleza empale zange ziri mu bucket. Nga tojja. Anti saagala kuyimirira nnyo. Era nange kinyanguyiza. Kiba kyetaagisa toyambalanga nga kiwemba nkutumye kuka speed sekawo. Nyambako James engatto ziisa wange. Njagala kutuula. Njijjamu engatto. Kingesyamu engatto naawe. Kikola mpola. Oyagala kunsuula. Sikigenderedde. Okugambye kudi nungi. Kyowakoze kirungi mukwano. Nakugamba nti nze njagala bintu bikuwa mirembe. Ekintu kino ekyokugoba maamawo n'agenda kyankoze bulungi nnyo. Kyankoze bulungi nnyo. Ekyo kyokka kyandaze nti onjagala nnyo. Ate nno mwattu munnaye nange nkwagala. Kati nze abadde abuuza nti kale honey. Mwanyi kati kano akaweewo mwetuli munyumanga mulimu ekyokunywa. Waliwo juice? Obadde tewali. Saagala ogende kuba olina kugamba nti nogenda onkolereko ku juice oyinza okulwayo n'enkuminsinga. Naye kati kyetugenda okukola omanyi I'm there for you. Kati ng'obadde olina kyoyagala kyonna nja kikola mu bwangu. Okay, kati kyembadde ngamba omanyi onoisoke hani mbadde simanyi nti obadde nkunyigga oyogeranga kati Ozito wange enduli. Kingi onvuma. Ngambye nti ozitowa. Gamba you are healthy. Kati nze nduli sikimanyi. Kitegeeza nti oli healthy nnyo. To an extent nti obuzito buyitirivu. Nze mbadde manyi onvuma. Anyway. Kwini olina ebintu ebinzesa. Nze mbadde nina kyenjagala okugamba. No, ngamba feel free. Feel free when you are with me. Okay, it's okay. You know I'm always free when I'm with you. Yes, dear. I'm also free whenever I'm with you. Can't you love her, honey?
My pants are dirty. Empale zange nchafu. Okuva we najja wano. Ziri mu bucket omwo. Sifunanga time ezoza. Ate n'ekirala. Buli mba njagala ozooza. Nga mpulira ng'omutima gunnuma. Aluma. I don't know. Oba kiki. Ekikobuzibwa. So, ezo obupale bwange obwo bw'omuntu bwonna. Akampuzi ne waggulu wali eri kukaako. Wali eri kukikaana wabule. Kati buno obwere tobukwatako waba obufula wano ku kitanda waliwo obulenga bwange obwa bbulu black white and pink so kati bw'oba oyoza tobumikisinga sokamu bweru ojjamu obweru oteekemu obwa pink then oteekeko blue then black asembeyo obwa black amwambala nnyo zimbadde nyambala zibadde teziriiwo. Oh, I am forgetting this. Obustokisi wange buno bwentera okwambala buno bu uncle stokisi wange. Kuli eyo waliwo enkuba lwe yankuba ne mbwerabira mu ngatto musenge. Badensa. Njoze mu gwemba kuyamba kakuyambe ku bra na blouse. Kinge simu bubi. Omanyi omuntu gweyagala gwotuma. Kati yagala ntuma. Nze. Oyagala oyo batisa yabakwata mu stokisi zange. Imagine akwate mu bigere byo. Alright. Kati mutulaba tumaliriza. Ojja kukolayo kadisi ke tunanywa evening. Era gwate kati ani. Mpulira nno kati ekyenda kitandise okwenyoolanyoola kwetooloola. Osobola ogenda n'ofunirayo ku kyokulya. Alonsikere oba kivudde ku dduuka, oba kivudde mu nnyumba, oba bw'ofumba it's okay. Sifaayo ku kyokulya kyonna ky'oba ondeetedde. Omanyi? Sikyayagala kulya mmere ya batsa. Batsa mwenyinyala. Omwana ali soloko. Omwana ayambala ebigoye byonna nga si bigolole. Omwana yenna nze simutegeera. Emmere ye tesobola kumpoomera. So, make sure, King. Yes, Queen. Make sure onfunayo ekyokulya. Then after that. Kati nga nkyagenda kubya nako ku bino byakuweza. Kati King yagala nfe enjala. Okay. Kati obadde yagala soke ki? Kati ebyokunywa mbyagala. Naye saagala mmere ya batsa. Yeah. Yes. Okay. You can get me drinking water, you can get me juice, then after that, ojja kugenda onjiiza ekyokulya later. Kati nsooke njise mu buno obugoye. Yagenda oyoze, don't forget, osooka mu bupale bwange bweru n'obuleego osooka mu bweru. Then nozaako obwa pink, blue, then black yagema. Black abeera different. Tola nnyo mu baafu enjala ennuma. Okay, Queen. Igwe ojja kakasa tonaba katandika butandisi nkuyambye n'okuyamba nti empale zegenda okwoza temuli kintu kyonna ziri clean sisobola kwoza mpale za period zinga woolidde okitegedde mba nakufuna waaki so kati gwerinda